I really have no problem with Barbie. Ne Bobi naye ng'omuntu nze simuyinaako buzibu. Nze nga nsimu kati yankola ki? Talina kye yankola, simuyinaako buzibu. Ne Barbie simuyinaako buzibu. Abaana bakwatagana. They meet, they talk, they are friends. Batera okukyalako wano oba bano okukyalako ewa Bobi. Ekyo tukireke. Sagala mu kigeze. Alan bamumpa muto. Bamumpa bambi akyali mwana muto. Kati ne mukuza kati era of course ne mama we jali ate amumanyi nti jali. So nabeera nga alinga alina bamama babiri ate nga ffenna tumuwa love. Ate bwe yajjira bambi nga mwana wa mpisa. Si omwana gw'osanga nti yenna jali gloomy nga ali mu kino nti oli stepmother ye yali yajja ali open-handed, like he was just open arms. He was ready to be loved and he was loving. So naffe ne tumu-embracinga. Mabega kaawo omwami abadde asuubiza embaga. Waliwo ndowooza n'akayimba ke yayimba nti embaga ye yagyesunga. Ate awo kyali ki? Abala anniversary. Then kwa twali twesuubiza ntugaba tulifuna ssente nange ndiyambala gown ya white. So kati wano we tuli ku 21 tunagiraba? 2. Simanyi katulinde tulabe. So kumbuulireko ko ku ssaawa eri ey'omunaana last year ng'omusujja gumukwata. Simanyi wagwali gumukwata naye yayogera bibye. Yayogera bibye. Omusajja ng'agezaako naye weziwera 8. Ng'omusujja gumukwata. Ng'omuteeka ne ku ccupa. Kuna. Nze kyemanyi ye kale yagezangako okusiiba. Kyemanyi yali kati mugenda kikooti. Ekituufu kiri nti yali agezangako okusiiba naye ng'omanyi omuzukisa n'omuzukisa dda akunalya bulungi naye azuka ku makya naga nemwe mumalako mutenjala ng'ennuma. Nagamba yawulira ng'ebyenda bivaamu yawulira. Naye nga gye bali abantu we bati. Nga olubuto terusobola. Naye kandooza abaana bo basiiba. Abaana basiiba. Alpha asiiba. Of course. Nsiiba. Naye kati nga kana akato ka 5 ne kale ka 7 ab'ombagana. Kwa nabo bakaapa. Mami we also want bagamba no. Programu eno kutusibwako aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basuubuza ate naawe wagula kamu. Balina engoye nga t-shirts, plain neze ziriko ebifaananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, emisipi, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansi awo ku call ne WhatsApp naawe ayagala okudelivalingira mutegeregana. Gwe ayagala cakes eza buli kika n'okuyiga okuzikola, Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower, mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Balina donuts, bread, eby'omulembe. Basangibwa Wakaliga okumpi n'akatale k'aba veteran. Ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp, kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanka ey'omulembe guno giyite kaabuyonjo etali ya ssente ate ng'egenda mu kifunda, tewunya ate tenunwamu. Oyina ssomero, oyina ddwaliro, mizigo, maka. Kubira abaali Hila Holdings Uganda Limited ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp babere ng'ate bakutereereza ebya kaabuyonjo mu kifo kyonna ky'oyagala ogiteekamu. Arapex Tile Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayozi ze zinywere mu ddiiro, ku lubalaza, mu kisenge oba mu kinaabiro, oli wa ddwaliro, oli wa arcade oba ekifo kyonna ky'oyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaaze genda mu hardware ekuliraanye Sidin Tile Center ku Salama Road, kosa n'ennamba z'essimu nga wooziraba wansi awo ku screen yo. Alright, nze Lujja omulungi atulaba olunaku olulungi weeruti nga tukyaddeko waka w'omwami Moses Sali amanyikiddwa nga Bebe Cool. Naye nga ku mulundi guno tugenda kuba nga twogerako n'omukyala okusookera ddala leero mazaalibwa ge. Team Gagamel bakoze ekyenjawulo ne bajja ne bamusurprisinga. Omukyala ye Zuena gwe tuli naye Mama Zu. Nsanyusa kale bambi nange bwentyo. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Abaana balungi bakula. Twebaza Mukama. Taata waabwe naye mulungi. Talina ttabu. We bali kuzaalira musajja baana. Kale. Era nali nina omuzaalira musajja Muganda. Era byonna kitiibwa kya Mukama. Bw'ogamba musajja Muganda kitegeeza muwendo gw'abaana. Omuganda y'aba atya ku basajja abalala?
Not really nti muwendo gw'abaana naye muntu ayagala abaana ne bwaba mwana omu oba babiri naye nga at least oba omuzaaliddeyokko naye ngera ekyo kyennyini tuba tulina kyebaliza Mukama kubanga si kyangu. Buli abantu bajja ku famire y'oku social media bakwebaza okuba omu ku bakyala abazaalidde omusajja abaana baweze. Bo baweze abaana bali 6. Bo baweze. Yes. Naye ate nange ng'omuntu njagala nnyo abaana. Njagala abaana. Yes, I love children so. Kyali si kizibu gye ndi okuzaala. Yes. Okay, it is on rare case okusanga omukyala nga ggwe oba abakyala abali mu kifaananyi ng'ekikyo nga benyumiriza mu kigambo okuzaala. Oba okiwulira keeyi? Nkiwulira. Bakuuma bulungi bwabwe. But kisinziira ku muntu. Bw'obanga toli muntu nnyo wa masappe ng'oyagala bya masappe biki. So nze ndi more of a family woman. I'm a family person, family oriented. So I believe in marriage. I believe in raising children, believing mu kubeera n'abaana na family. Nze kye kinsanyusa ng'omuntu pakati nze gye nazaalibwa. Nze mama ne taata. Twakula ne mama ne taata. Naffe ng'abooluganda abaana. So si ekyo sikimanyi nti ate byakwekolako biki ebyo nali sibimanyi. Era mbirabe mu bukulu. Yes. So kano tukayiseewo eri abazadde just mu nsengeka y'abaana yali badde etya? Ngozzaako oli wali muzizzaako nga wabbanga ki? Ekyo ndowooza kisinziira ku muntu ne family. Kisinziira ku family kubanga abantu abalala baagala just kuzaala abaana babiri. N'agamba ate omunyinza omuzaala na muzaala nga after like myaka 5 nenzizaako myaka 10 nenzizaako. So kisinziira ku muntu ate n'ekirala kisinziira ku Katonda. Katonda aba agambye nti leero ojja kuzaala ono then naddamu nenkuwa after myaka 2. So kisinziira ku Mukama naye kyandibadde kirungi oba ng'olina obusobozi n'oba nga ozaala lumu n'okimala lumu n'okuza lumu. Yes. Bazisofa kati tubala emyaka emeka ng'olina omwami w'omulungi mwami Bebe Cool? Empeta oba bukyanga musinkana? Bukyanga omusinkana nga wetusemberera empeta. Bukyanga musinkana it's 21 years. Then empeta it's 20 years. Yes. Lwaki abantu empeta yo always babira bateekawo ebbanja nti osaanibwa okkubibwa embaga gye balabako? Ndowooza lwakuba yaffe teyali nnyo mu mawulire embaga eyaffe. Twakola embaga ng'eri private, twagenda twakola nnika ate ne tugikolera ewaka ne tuleeta seeka ne tuyita abazadde n'abooluganda n'emikwano batono ne batugatira ewaka kati ffeeyo y'embaga eyaffe gye tumanyi. Ate nga Busiraamu nkulu nnyo. Busiraamu ate yeesinga. Kati eno embaga endala ebeera nga after party. So tetwagikola kuba by then tetwalina na busobozi obwo. Yes. Then ne tugenda ne tukola ne court marriage. Ne tugenda ne tulayira mu maaso bamwita mulamuzi mu Luganda. Mu court ne tulayira mu maaso g'omulamuzi with a few people around us. Naye yali mbaga yakubiri. Neera tetwalina busobozi kukola white wedding, kwambala gown ebiki, kusamba gown no. Sente twali tetuziina ate nga ffe tubelievinga nnyo in kukulaakulana. Ne tugamba ifo ky'okwonoona ssente. Leka tuzimbe amaka tuli bikole gwe tuba twagala in the future years. But so far we are contented. No pressure cause muri mu public eye. No pressure kubanga pressure yandibadde eva mu bazadde naye obanga abazadde baaliwo nga batugatta. So tewali pressure at all. So oyinza corresponding otya ku public nti bagenda ne babageza nti bona noono bakubye embaga bagenze mu kanisa helicopter zagenda mu bbanga abamu endogoyi ku street nga mmwe tewali? Affe nze sikirinaako buzibu kwanze nga nze n'omwami wange n'abazadde baffe ab'oluuyi lwombi bakimanyi nti twakuba embaga. So kyekikulu nze sikifaako. Ate bw'okigezageza bw'olaba bw'otunula mu bayimbi bonna ffe ndowooza bakala ab'amaanyi si bonna saagala kuyisa mu bantu maaso naye ab'amaanyi ffe abasooka okubeera abafumbo. Mu bayimbi bonna? Mu bayimbi ab'amaanyi abawulikiddwa kale bonna ab'amaanyi n'abawulikiddwa. Eyaffe ndowooza we are making 20 years in marriage this year. Yes. Abalala bagoberera mmwe? Sijja gamba nti bagoberera ffe naye bayinza okukiraba obubi naye nze just bwe mbala emyaka ndaba nga ffe twabasookayo okufumbirwa.
Yes. Mabega kaawo omwami abadde asuubiza embaga. Waliwo ndowooza n'akayimba ke yayimba nti embaga ye yagyesunga. Ate awo kyali ki? Abala anniversary. Then kuba twali twesuubiza ntugamba tulifuna ssente nange ndyambala gawuni ya white. Yes, kuba ebimanya ebyannika twayambala gawuni biki. So abeera agamba eyo embaga naye tuligikola ey'okwambala white. So it's more of a reception wedding after party, but era abazungu bagiyita the white wedding. It's like an after party. So jabeera agamba eyo. So anniversary. Era bulijjo abeera ngamba tukole 10th anniversary mukama nedda. Tugira tukola ssente. Tukole 15. Tugira tukola ssente. Kati ye jabeera agamba mbuno gye yeesunga. So kati wano we tuli ku 21 tunaagiraba? 2. Simanyi katulinde tulabe. Ate yali eyogerwako mu November this year. Abantu be babitandika. Nze sibimanyiiko. Simanange nayo busomi ku social media. November this year abantu bagenda. Actually bagamba ngo ba December. No bagamba November. Yes, you're right. Nabiwulira buulizange ku social media sibimanyiiko. Nina hasale ekigambo. Just wano ku 2 wesuubiryeyo. Simanyi katulinde tulabe. Omanyi anti kati bino ebintu ebiri mu kadaali ne gown eriyo abagamba nti embaga enyuma nnyo nga okyali fresh bulungi ka makeup kakugendako bulungi oyagala mbaga ya kikadde. Fresh wendi. Oli fresh naye ngamba 20 years ago. Type fresher than I was. Kiraba. Ebyo bigambo those are just myths. Okuza otyo kuma shape n'enfaanana yo nga buli kimu oli bulungi. Ndowooza nze kikulu kunze it's mirembe. Omwami wabakuwa emirembe nawe ng'ogyewa akulaga nti ye gwe wekka kati nga pressure yaki. Muzaalidde abaana, of course kale bangi bazadde abaana. Sijja kugamba nti ono yazaala naye bamulekawo nno. Muzaalidde abaana muwe ekitiibwa kye. Mukuuma naye nankuuma. Kwegamba twewe emirembe. So I think kyekisingira ddala obukulu to give yourself a peace of mind. Ne musajja nga wakuwa ekitiibwa kyo. Yes. Omwami nga love eri mubire nnyo mu mbeera nti katutunya omwana Alan. Ne love yennyini gy'omuwa eragira ddala nti eva ku mwami wo. Sobola ombulirawo connection yawo ne Alan. Connection yange ne Alan? Mutabani wo. Connection eriwo nti mwagala ng'abaana bonna abalala bwe mbaagala. Si kya bulijjo ekyo. Si kya bulijjo naye kati Alan bamumpa muto. Bamumpa bambi akyali mwana muto. Kati ne mmukuza kati era of course ne mama we gyali ate amumanyi nti gyali. So n'abeera ng'alinga alina bamama babiri ate nga ffenna tumuwa love. Ate bwe yajjira bambi nga mwana wa mpisa. Si omwana gw'osanga nti yenna gyali gloomy nga ali mu kino nti oli step mother ye yali yajja ali open handed, like he was just open arms. He was ready to be loved and he was loving. So naffe ne tumu embracing. It was so easy for him okuba nti ayingira mu family yaffe. Ate mwana wa kitiibwa tolimuwulira nti ate akoze kino ate akwatagana nnyo ne baganda be nnyo. Kitali kyangu. Most step kids tobalaba nti bakwatagana ne baganda baabwe. Applies to step mothers. Yes, era ne Alpha bwalwawo nga tamuwuliza era amukuya namugamba gwe kiki kyoliko nga kale kanzije nkyankulabiko mbadde ndi busy bukingo omulaba ajja bengira mu kisenge ne boogera n'afuluma naganze mbadde nze kulaba ku Alpha yika n'agenda Biata bawumula nga ajja nga alabako Biata nga bwatyo. So he connected so fast, like yo mwana yatwagala naffe netumwagala netuconnecting amangu. Yes, so the love the travel social. Yes, ate kati nze kati omanyi olose abantu banzizukiza nti bannanga ate Alani mwagala oti ate nenzuki nti bambi kumbe sinza muzala, cause it's just natural nze ninga nza muzala. But connecting ani mama we. Yes, we do, we talk. We actually talk. Kiraga nti toli mukyala wa ntalo much as toli mukyala wa ntalo. No. Mama Alan togera ne kakati so mukubira ne tunyumya oli otya abali batye eyo biki. Yeah, she's also a very good woman. Muntu mukakamu nnyo taina buzibu at all. I think kan sharing ko nga gwe omukuba kyala abayina abaami nga bali mu maaso g'abantu nga basita muhandolinga mutya
embeera ng'omwami wayogerako kuba nti alina omukazi gw'ayagala kati tulabe big size abadde n'abawala mu gagamero bangi wabeerawo ebintu ebyo bye babateekako nti ayagala ono oba ayagaddeko ono obihandolinga otyo. Nze kasita omwami wange ajja ewaka n'annyonnyola nange kiri bwe kiti ne bwe kiti kyekigambo kye ŋŋenda nakyo kubanga nze mu maka najja kufumba sajja kuwuliriza ŋŋambo. So bw'ajja ewaka ne mugaye naye nga nawulidde kino ne kino ate he's the kind of person bw'awulira nti bamwogeddeko bawaliwo ekibi ye muntu ajja n'atuula n'annyonnyola n'aŋŋamba hani munnange kiri bwe kiti ne bwe kiti annyonnyola si omuntu gw'ogamba gw'obuuza kinaga tontawaanya annyonnyola that's why nange mbeerawo ne mpuliriza kati no and I look back ne ŋŋamba nze najja kufumba era kanfumbe kasita omwami yateekinze time n'akola ki n'annyonnyola so ebisigadde it's just background noise. Wanzikira time awo omusajja yavaayo supportinze abayimbi back then Rema nga agenda bingi byayogerwa. Yeah, era abantu bo boogera ate by then social media yali yakatandika ng'amaalo gonna bagateeka okwo so amalo ga social media and abantu bayogera people still talk even before then people talked but end of the day omuntu oba omumanyi omutegeera you just leave it at that and move on. Okuva ku agenze kati twogera ku myaka 2 ag'obufumbo mumaze olekawo big size samulekawo nti ŋŋendedde ddala ekyo kintu ky'abantu kye batamanyi katukimanye mwamu ka break ko yali yanyiiza mukwawo ne mwamu ka break ne sinti nali ŋŋenze nti ŋŋenze ddala naye muwaddemu just ka trick k'abakyala ke bakola ngenda nze nali just ngenze kuwummulamu era naye akimanyi naye ngenze kuwummula naye nga ye ati alowooza nti ŋŋendedde ddala naye nze nali ngenze kuwummula so there was nothing like we broke up empeta nali nkyagiyina I never signed for any divorce papers so we were still together. Nga pressure muteekako y'amaanyi ono gimuteekamu n'amanya wagwa n'amanya nti bannange can I be there without her n'atestingako to the deporters n'alaba okuva at least ebintu byonna bitambula bintu bitambula bulungi amiina ekisibo dda kufutaali omutegekera Ndadde njagala tutuuke ku ssaawa ey'omunaana eyo tubulye ekiba kitya musajja atunga omusujja. Last year but this year abadde ayina obulwadde bw'ajanjaba ate amaddagala gabadde gali ga 3 weeks then ne baddamu ne bagongera for another 2 weeks that's why abadde tasobodde. Isi abadde tannasiibako wadde. Abadde tannasiiba ayina amaddagala gamira for I think kati eno week ndowooza yakunna so he has like another 2 weeks. Nenga yabadde ayagala this time okusiiba naye kyagaanye bugaanye. Naye ng'asooka ombuulireko ku ssaawa eri ey'omunaana last year ng'omusujja gumukwata. Simanyi wagwali gumukwata naye byayogera bibye. Byayogera bibye. Omusajja ng'agezaako naye bwe ziwera 8 ng'omusujja gumukwata. Ng'omuteeka ne ku ccupa. Kunna. Nze kyemanyi ye kale yagezangako okusiiba kyemanyi yali kati mugenda kikooti ekituufu kiri nti yali agezangako okusiiba naye ng'omanyi omuzukusa n'omuzukusa dda akunaalya bulungi naye azuuka ku makya naga nemwe mumalako mutenjala ng'ennuma namugamba guma aye kale kangume kaneebakemu kati nemugamba bwe weebaka you make it worse just be busy kola ebibyo agendako mu meeting nankubira esimu ani nze nywedde amazzi nfa nemugamba kale ojagezako enkya bw'ati the next day agamba leero ngenda kikuba nga kale n'omuzukusa bulungi n'alya ddaako n'asigala ku TV anti awo ng'otulo tugenze n'abeera ku TV paka ku makya saa zigenda weranga 4-5 ez'okumakya agamba mumanyi nze mumpe breakfast njagezaako enkya bw'atyo nagamba yaawuliranga ebyenda bivaamu yaawulira naye nga gye bali abantu we bati olubuto terusobola naye kandooza abaana bo basiiba abaana basiiba Alpha asiiba of course nsiiba Alpha asiiba Beata asiiba Keisa n'asiiba naye asiiba mu leero enkya n'abuuka oluusi n'asiibako paka nga ssaawa 8-6 bw'atyo baba alina training tasiibira ddala bagezaako ne kati nga kana akato ka 5 ne kale ka 7 abo mbaganda kwa nabo bakaapa mami we also want bagamba no. Yes. Okay, so that is part of the family.
awo tujja okusooka tukome. Then we tuddako kweno side abantu gye babalabira gye babalabidde ebbanga lyonna musajja ayimba n'aba competitor be. Still about family. Obaddewo nga bakuyita mukyala Bebe Cool. Nja kutunulira ku side ya Bobi Wine nga alinayo naye Barbie. Waliwo ebyogerwa nti bano ababiri bo tebakwatagana naye abakyala bakwatagana gwe ne Barbie n'abaana okutwalizibwa. I really have no problem with Barbie. Ne Bobi naye ng'omuntu nze simulinaako buzibu. Gwenga Nze nga nsimu kati yankola ki? Talina kye yankola simulinaako buzibu. Ne Barbie simulinaako buzibu. Abaana bakwatagana. They meet, they talk, they are friends. Kisa kile kifaananyi tekyali kikyamu kitwala nga bawuga. That is Alpha ne Solomon. No, they talked about it and they met and they swam. They keep meeting. Mikwano, they text each other. Recently, Alpha yali ne kugundi. Nagenza okusamba omupiira. Solomon era namwenyeza mechi namugamba nti I wish you the best bichi. Era bwe yatandise okudduka Alpha namukubira namugamba bro, anti bayita babba namugamba bro watandise okudduka emisinde namugamba yengezaako namugamba push it. Tomanya mukama maybe wakoze eki wakutegekedde. So they keep talking. By the abaana bo tebalina buzibu. Ne Shalom ayogera ne Biata. They bambi bo tebalina buzibu. Yeah. Batera okukyalako wano bano okukyalako ewabbo. Ekyo tukireke. Sagala mu kigeze. Tukireke nekye mwine okumanya abaana bo ba mikwano. They meet. Yes. Kusana okubira mukwano gwa Barbie, we used to be friends. Ne kati bukyanga abasajja batandika kati nga tebakwatagana bulungi. I wouldn't say that we talk on a daily basis oba kya naye nga gyali mu ekitiibwa kye era naye akimpa kubanga nsiwulira nga njogerako kibi ate nange sinza omuntu asobola okuddawo ne ngamba ate Barbie ate kino no. Era ne Bobi nze sibalinaako buzibu. I respect their family as well as they do to us. Abasajja baba beekuba ngumi baba bakola ki byabwe nze tebinkwatako. Yes. Kati bino ebyembeera biri tumanyi nti byali bya kivubuka. Siwe wano mwino kiyingiriramu mugambe ceasefire side yene wo then neeri olabe engeri. Kati omanyi ng'omukyala nze ekyo mba nkirekera omwami kubanga muntu mukulu aba amanyi kyakola. N'oli naye muntu mukulu aba amanyi kyakola. Obviously they have reasons why they keep doing whatever they are doing. So batosobola muyingira n'omugamba lwaki tokola bw'oti omuntu mukulu aba amanyi kyakola. So mba siba kiyingirira beyond that. Yes. So tuli mu kuwulira ebintu ebyenjawulo. Manyi bangi badde tebabisuubira kubanga bw'obyogera. So we bituuka mu bino Bobi agenda gy'aliko manyi ye Bebe tumanyi waagwa. Oyinza okubanga naawe kikyo kyanjawulo. When it comes to politics, nze politics simwogerako simuyingirira saagala kumanya nze ndi okukuza abaana bange. Ekyo kyo nakirayira nze siriddawo ntaate nze politics nedda saagala. Politics is a dirty game. It can cost you a lot. So it's not something I can side with nti kino oba kiri. Nze I'm at a distance. I'm concentrating on my family kuza abaana bange. That's it. Nze ya politics siriyingiramu. How is business? Cakes tambula zitya? Cakes, they are good. But cakes obimanyi biri seasonal. But they are good. Of course, mbambi birthdays every day zibeerawo. Ninga cakes zo ziri seasonal. But the business is doing good. You're catching up. It's really caught up. Kuba twatandika nga abasaaga. Kati it blew up. Ukaliri abantu lye baakuba. Abantu bakube. Omanyi when it comes to business, bw'obanga wakolako entrepreneurship, when you are an entrepreneur, olina okubala, especially nga wakatandika tosobola kwata sente n'osasula edduuka lya milioni 2-3 nga gomanye bulungi tebanaba kuyiga bulungi market abantu banagitegeera. Ogende mwezi gugenda okuggwako nga ne sente za rent tonaba naziweza. Olina okusasula abakozi, olina okusasula rent, olina okusasula amasannyalaze, olina okusasula emisolo. Then ate nga ingredients nayo olina okuddamu restocking. Naye nga sente z'okozesa olinga mu buwumbi nga 10 a month. Naye nga teziyingira. It doesn't make sense. So you have olina okubala. Nomanya nti mbanga wano wengenda okukolera olina okuba nga ze nzijamu zina okuba nga zicateringa for everything. Yes. So today tubala that business yokayokoba or venturing in other businesses.
No, I do have other personal businesses, but waliwo endala ze mbasagala kwogera kubanga they are long-term businesses. Jeziri. Apparently tugende na ya cakes. At the moment, yes. Donuts ne bread. I only do cakes. Only cakes. Sikola donuts, bread, only cakes. I used to do decor ne bantu ne bakiyingiramu nnyo ne kifuuka oba ngobanga me ne kiyiika. Bakiyingiramu batya? So many people decided to do decorations ez'emikolo biki ne kiyiika ng'olabira ddala omuntu ayinza okujja ng'olabira ddala. I'm just giving an example. Maybe ng'omukolo okuggwawo ng'ogudecorating and everything ng'oli mu bukadde nga 5 naye ng'oli agamba nina bukadde 2 nakakale kumala gakwata zino olabe ky'onookola ate bw'okola ekijja mu ezo ate n'ayomba ate nibadde njagala kino ekifaananyi ng'olabira kati ng'ate waliwo abantu ne bakiyingiramu nga omuntu akola ddiko $2 million ogaba nange tuli ku kyofuniramu wa. So I just decided to nchiwemu break. I just concentrate on the cakes. Abantu bamanyi because of cakes, so let me just focus on that. Yakusaba akalango mu maaso awo. Twogere ku birthday yo. Today. Yes. Today I'm a year older. I'm a year wiser. I think the one thing I can be sure about and thankful for is that emyaka gye mbadde wano ku nsi Mukama mwebaza nti I have a loving family. You know, I'm settled, I'm married, settled, n'omwami, n'abaana banjagala. Thankful for their lives, abazadde bange, abazadde be. I'm just thankful. There's nothing much I can say, but just thankful for the new age. So yogera ku team Gagamel. Bankubye surprise. Team Gagamel mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kamera kigimba ntunanga lisone. Okay. Team Gagamel mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mpadde surprise this early morning. Okay, na already nazuukuse namaze otegeka abaana bagenze ku ssomero bikiso. Mbadde awo nga I'm just lazing around. Namaze okukola cakes, namaze ositwala ku dduuka, just there lazing around. Ngenda okulaba nga abantu a trumpet is blowing. I'm like, what's that? Lindako. So when I nalabye ku camera, the house cameras, ndaba abantu nga bayingira mu gate banti nenga haba no si ba birthday. Nga kantekeko akatambala era nga bwendi nintekako just katambala nenfuluma. But thank you so much. That was a big surprise. Mwebale nnyo, mwebale okutwala obudde from your workplaces, from your schedules, busy schedules probably, okujja and spend some time with me. Thank you so much. Finally, tuyisemu just olunaku lw'oluba lutya nkute. Olwange. I'm usually up by 4:30. Okay, let me say 5. 4:30 is Ramadan. So 5. Ntegeka abaana. Nimala kuya abaana, then when mala byonna byonna bikwatagana n'abaana. Nabali ku ssomero, then I start doing cakes. Means dropping ku dduuka. Then come out, then I'll need to contact if I have a meeting, if I have somewhere to go. Ebirala bitandikira bagamba batya biddirako bigobereraawo. But usually it's more of waking up in the morning, tegeka abaana cakes, bwentyo bentambula. Then wakati awo ne weebaka. Nga azino emisana munange nzo tulo emisana twagaana. I don't. Biki by'okola mu biseera by'eddembe, biki ebikuwa essanyu ng'omuntu mugyeko omwami n'abaana? Maybe reading novels. I do read a lot of novels and watch a lot of movies. Novels and movies. Era muwala wange, she took that from me, Beata. She reads a lot of novels, she watches a lot of movies. Yes. That's good. Kali kiki oyinza okugamba abakyala finally nga nkuta? Abakyala bonna gye. Abakyala, I think ekisingira ddala obukulu kiri nti tukole. Tetubeera okulinda sente z'omusajja. Sente z'omusajja teziwera kubanga n'omusajja naye aba alina ebintu by'alina okukola. Alina okuweererako abaana. N'amaka nago okukola ki okulaba nti gastabilizinze. N'okuweerezako abantu beewaabwe, abazadde be, baganda be, abalwadde. So, gwe ng'omukyala bw'osalawo okole, however small, katono katya, it means a lot to you. Yes. Kale, finally, omukyala ono kamute tukweyanza obudde bwo. Weebale nnyo, weebalire ddala. So ebisingawo tunaamulabira, twongera osaba Katonda akuume ng'oli mulamu. Celebrating more years ng'oli wiser. Ogambye ekirala ki? Old and wiser. Older wiser.
Nagambe kyekira sijjukira. Okay, kale tabijjukira naye ng'ekikulu twogeddeko naye kibadde kya kabi nnyo, so nsaba Katonda abankumire nange mbasangewo nze lujja mukwano gwammwe ku ground okulaba ntwogeramuko n'abantu emboozi ezizimba era ezigattako ezinspiringa n'ebigwa mu kkowe eryo. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings. Kakati nannyini nnyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound. Nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera. Paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbali awo. Nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. Aha. N'oba oyagala simbawo muddo ogwo. Kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2. Kweno level kwe tuyimiridde. Aha, wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes. Bannange tetukolera bagagga bokka. Ate era tetukolera tetusijja bayita baavu. Omuntu wa wansi omufuna mpola. Fenna gye tuggwa. Nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno. Wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45. Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.